nga bagamba nti zolaga omulundi tezirwa n'olwalo zigenza okwera ssaawa 5 ez'enkya ya leero nga Ssabasajja Magulu Nnyondo mutaka ku mbuga y'essaza ly'e Kyaggwe era wano essanyu libuza okutta abantu be nga bamukubyeko emmunye. Nantaka buweemi ng'ekkuma erigenda mu ffumbiro. Kweyanziza nnyo, kweyanze ke Ssabasajja. Olugomero lw'omugayiri era ebyanyiri mwana bulibe byambala bwa. Ssabasajja Ronald Muwenda Mutebi ayongedde n'akkaatiriza ensonga y'obwenkanya mu ngeri emirimu egikolebwamu mu Buganda ne mu ggwanga lyonna okutwaliza wamu. Tumaze ebiseera bingi nga twogera ku nsonga y'obukulembeze. Omukulembeze yenna abeere ng'alondebwa bulondebwa nga wa nsikirano oba wa ddiini oba engeri endala yonna, omulimu omukulu gw'alina kwe kukolera abantu b'akulembera mu mazima n'obwenkanya. Omutanda ayogedde ku nkyukakyuka mu mateeka g'ebyokulonda n'akubiriza gavumenti n'akakiiko k'ebyokulonda okussa ekitiibwa mu birowoozo bya bannansi okwewala obuvuyo. Obukulembeze obuggumivu era obusobola okutuusa abantu ku buwanguzi bulina okukkiriza enkyukakyuka. Era bulina okukkiriza okuwabulwa okuva mu bantu be bakulembera. Tusaba era ne bannaffe abavunaanyizibwa ku kuteekateeka okulonda okwo okuwuliriza ennyo n'okuteeka mu nkola ebirowoozo by'abantu. Ebyo byebigenda okuteekawo amazima n'obwenkanya. Oluvannyuma akwasiza essaza ly'e Kyaggwe engabo n'obukadde 75 oluvannyuma lw'okunywako endo mu masaza amalala mpaka z'amasaza. Abasekyi b'obumulwa, omukolo guno gwetabiddwako abakukunavu bangi okubadde abakulu b'eddiini, abaka ba paalamenti, ssaako ne baminisita b'emmengo n'abakulembeddwamu amyuka Katikkiro ow'ekitiibwa Ssekimpi, ono akuutidde Abaganda okwongera okukolerera obumu. Era tufube nnyo okukozesa enkola ey'omulembe obujja erimu obwerufu, erimu obunyiikivu, erimu obuyiiya n'obwagazi bwa Buganda. Omulamwa ogutambulidde amakuza g'olunaku lwa gavumenti z'ebitundu mu Buganda gubadde guvuga guti obukulembeze obunyevu ku mitendera gyonna nga bwekutte ku Nnamulondo inamuziga y'okuzza Obuganda ku ntikko. Ivan Kimuli Kigozi, NTV ku ssaawa emu.